Yes, Balaam Byarugahara oba promoter Balaam na wechitio bambi ane MP owa Bukoli aba Bukoli Central manyikidwa nga Sranye Solomon SFC oba maje amakuma dembe yes gaba kute ne bagaba gobera wabweru wa hotel manyikidwa nga Salt Rogers President Museveni kuyabadde agenzo kumanti ahomulira mpola mpola bana babiri baba kute ne bakasukiba wabweru nga kibezo kumanti oboli yao tebabali babadde teba koze appointment kubanti ba meetinga president Museveni wano kumanti oboli yao besalimiza ko yes ku hotel zino mpola mpola atitebezo kumanti oboli yao yes president Museveni kogata n'abantu ba state bakoye obulimba obuyeye n'obunanfusi ba promoter Balaam yensonga lwati oboli yao bamusibide wabwero langa bamukute ne bamutwala misinde mpola mpola ne MP amakidwa nga Siliwan Solomon ono wa Bukoli Central tukwanyiriza kumkutugwa fe omuganzo kumanyikidwa nga Uganda Mukamooli amanya ne dobo swamtantambi chimson na manrich boy Maxudi Junior yes wale kumanti otamla na fe wale kumanti otwagala wale kumanti osubscribinga guya subscribinga atena watana wa kumanti osubscribinga anga makikasero bentyo subscribinga tutambule fena mpola mpola mwebale kumanti mtu wagala mwebale kumanti mchivimbamu mwebale kumanti mutambule na fe mwebale kumanti yes motu nyumiru wa 24/7 tuwaba gamba wanatetuleta palapase yes ongaluwa chitu genda netukuletila ama ulire yos tuganunya netutaraga engendo yes netukuletila mpola mpola bukuvamu chibuga cheguru tuwasobodo kumanti tuda esoroti mchibuga soroti yes nga kino neche soroti region yeno nechibuga cha soroti wanono chisangibwa yes soroti city sangibwa mu eastern Uganda mpola mpola langa president Museveni yabadde ne campaign mpola mpola bien you know sono recho wabadeyo ebintu ebenjalo bitugendo kwanti kutusako mpola mpola kugamba nti wabale kwanti otamala na fe wabale kwanti otwagala yes wabale kwanti otwesga 24/7 no gamba nti fe abalino kwanti kutusako amauli ngabwe gali bakugamba nti owabali omuntu omukulu ne wabanga omumanyi tuwemaliranga yo tutogezanga okulaga ensi nti omuntu oyo omumanyi kubanga oba tomanyi bya isemu oba tomanyi nsonga lwachali yao oba tomanyi lwachi yatukao gomweri jako omwefunyako yes ogenda maso nokubantu omulabisanga okola ebyekisirwa abantu sometimes tebaba basanyufuna ebintu ebyokola aiva match bakula abakomanyi naye batuketsera ne bakukowa olwempisa zo mbi oboli awo nokubanti oli mukumpanya nobulabayi mpola mpola wetuogerera msajja mkuru abadde azenga ye bloka wabayimbi mu kibina cha NRM eranga yaze atwala ya abantu ba entertainment mpola mpola ewa president Museveni ngono msajja simulala bamuyita promoter Balaam Byarugahara mpola mpola ngono ye CEO Balaam marketing promotion Balaam promotion and marketing agency mpola mpola ye CEO bamuyita Balaam Byarugahara Balaam ono yasobodo kumanti awubako olubu lwebigere mukibuga soroti wanono yagenze ne munywanyiwe nga MP mulamba amanyikidwa nga Siruanyi Solomon nga ava mu Bukoli Central batuse mukibuga soroti ne batandika kumanti bavinga fani ne batandika kumanti banyumirwa mpola mpola eva match president Museveni yasobodo kumanti agenda maso nokumanti atalaga ebitundu bya soroti nokumanti oboli awo anonya akalwa kasobodo kumanti kamukomi yao mchisanja che oboli yao choezo kuita chisamba chisanja che echisemba mkulembeze wangwangali ya tu Uganda mpola mpola elanga president Museveni ulamazo kumanti atalaga jajara zesumro kudokumanti agenda mzibaita slot presidential Rogers mpola mpola elanga wano watiro kumanti awumulida ebisera bye buduwa agenda msoroti region mpola mpola wanono omukumanti omukuru ono agenze okubanti awumulamu akoye mpola mpola kitebereza okubanti promoter Byarugahara Balaam anechaliwe amanyikidwa nga MP yes Bukoli Central Siruanyi Solomon basobodo okubanti bagenda mu loje zino basinikinga ne bayingira ha loje zino boliawo babeko nekibagamba omukulembeze wegwanga wanono kitebereza okubanti abakuru bano tebabadde ku appointment
yes basobola kubantu baba stoppinga mpola mpola eranga oboli yao basobola kubantu baswaziba mu maso gabantu abanji wanono abamu batanzo kubantu bagama anti president 7 simusanyufu a president 7 kugata ane omudumizi wa sf 7 kidwanga anko yes kainerugaba mhozi musiba sanyufu nabikola bya babara mu bibazo bibaze ngabakola especially bibava yo kulimba egwanga anti basobola kubantu oboliyo oba stoppinga kubobi wenye ntambula ya manyi gene bisigaddewo basobola kubantu oboliyo mkuru ono ajifula business eranga basobola kubantu banyakirako abantu ensimbi naye nga ate omulimu tegukoleddwa nga bwe gwali badde gukolwa eranga oboliyo state sinyivu wanano Balaamu yasoka n'abantu ablockinga mikwano gye okuli bebe kulu okuli Catherine kusasira n'abantu abenjawulo mpola mpola kutandika okuba nti asembeza full figure n'abantu be recruiting backing Michael yes mpola mpola aba bebe kulu Catherine kusasira kogata ne big guy basala okuba nti era bamuvinga on era basala okuba nti bepe na Balaamu Byarugahara eranga click eno yasobola okuba nti yetonda wakamenja kayo bebe kulu ni kusasira Ronald Manyane ne bebe kulu ne big eye basi lokumanti bava mu Balaamu eranga Balaamu yasigaze kibinja kiri wanono abantu bata niko kumanti Balaamu bisa Balaamu nti Balaamu bamuwange ente za basajja ngabuli nte ajikutulako yes wamu ne promoter balunywa bavayo ngabalesa obunyazi bwawe no bunafusi bakolanga kibinja cha NRM wanono president 7 atayagala abantu balimba yomu ku bantu abagala abantu abali straight na mazima eranga tayagala abantu balimba abata niko kumanti bala mwoli yao bamusalako mpola mpola chategele twato chato chilego tyo mkuru ono yagezako kumanti yefasa nokugena maso nokumanti oboli yao agezako kutukiryo mkulembeze ugwanga Museveni Bamukanyuzze Ebweeru kuna kulwa mande na kuzomeza abiri musatu nayo mvuko no bamblockinze eranga yes yafurumizwa hotel eno nga tasobola na kulinya wansi wanono abantu abatunile byobufuzi Balaamu bamuyita useless idiot yes babaita bamuyita useless idiot nanga twalaba yes omkulembeze oba MP from Mukono amanyikidwanga Betty Namboze bwatyo byaneminga yes mtsala mkulu amanyikidwanga Balaamu Byarugahara mbu useless idiot bamugobye misinde eranga batanito kumusunga nti obolya bye bali bamwagaza byawedde tena kyagamba gwanga kikasero kuba nti naye adda ku spiti nga bannaabalala agezeko kuba nti akola emirimu egy'enjawulo Balaamu eserevisinga abadde agamba nti akosa ku senteze kuba nti oboolyawo anoonyeza president 7 obululu n'okumukolera public team n'okumufunira public attention mpola mpola eranga yavaayo natutegeeza nga bwali manager wa president Museveni mu musical mpola mpola naye kati ate artist omuyimbi Uncle Yoweri Kaguta Museveni jaja yes yagobye manager we bubi nnyo eranga manager atakyasobola kuba nti alinnya yes muyimbi waali wetwogerera Balaamu tasobola kuba nti asemera president Museveni tetumanyi ensonga lwaki tetumanyi lwaki yagobeddwa naye nga kibeza okuba nti oba oliawo alina ebintu byatakola ebirungi mpola mpola omukutu guli gumu gwa Uganda Mukamooli bampita ntambi timso rich boya maxudi junior webale kuba nti otambula naffe webale kuba nti otwagala webale kuba nti osubscribinga webale kuba nti eva otambula naffe naffe tukwagala nnyo mukwano ddala webale kuba nti otwagala webale kuba nti otambula naffe efe wa Balaamu Balaamu omuzanyo gwagenze ne gumutabukako eranga wetwogerera talina kyasobola kuba nti agamba gwanga bamusazeeyo tuba abaddala biba nnyo basinga mu project gye muyita Mohozi project abaddala singa nnyo okulabibwa naye nga ate yes abajasi ba Mohozi bennyini be bamututte emisinde so n'olwekyo kirabika kaweddemu naye agenda kuba nti adda ku street ataniko kuba nti ayiriba bupya mpola mpola genda bagambe ekintu kimu omukulembeze gwanga asigala
mkulembezi uwe gwanga. Ni umango mumanyi, it is better no kwa na ya appointment, okwe wala disappointments, because mkulembezi si muganda ho, si mwana wa jaja ho, na mwana wa sobulo kumu appointment, si mbulika seda nti wa magere wa mulabida. Yes, mulekera okumala mu president wafe ekitiibwa. Yes, najako, nechagula nchila vika mwagala kumufura na iwa vikire mpula mpula. Sono lecho, nsubila bala mochi, learn from that, president wa mwechitiwa. Tomalaga ungenda ko, nga agenda mu public toilet, mampita ntambi jimso.